mwesanze mutya mu bala wamu nagenda naye yono omukubotambula nabo yo Chumi kyali wange mwekwatagana mutya ne lekyangu Chumi ekutanga omusajja wamanyi nyatenze ndi upcoming kati bingi byenyino muyigirako odilingira kole mu Casablanca tawali wetadilingira ona ona ne South Africa. Uganda byogere mukutu gwa YouTube nkubize subscribing sharing commenting sakono kuinso mukutu gwa Uganda byogere tugantu ina mu buli mbere okana sigati ya fusonga kubu muri ansonga sakono kuwa embozi saliza bulijjo nze kakalaamu de answer athali ku camera tulina DJ rectangle gwe tugenda kupata tuwaya waya mu kembozi naye okusokera dala bwe kwali mwe twali nga tuli mukujukira omugenzi Moze Radio ekaga ngaweze emyaka jali ena. Yes. Ina, this year, ya? Yeah? Rectangle, ya ulikikanyera ya FSA ya vayo nyo, mbisele vyo. Waliwa mnama uli ya mbuza kuchibuze, chukua atagane nyimba za Moze Radio. Zoneza, evadi disking hapo yali. Ila, ya geza ko kuja ya mazima ama tufu. Mungeri ya move ndala. Ina, bantubanjibe ya geza ko kupatenga pininga, muli Washingtoni. Ila, mumfoye nyini ne chaga we yali. Nunda kurelumu. Era chaga nayo mwana ageno munyiga kwa eche chibuzo cha diski kata muti. Yali agera musabula busabuzo mufira kwa bufizi. Naye gwe wasuka nova wava otia. Wako. Kolo lunaku. Ngoma zo kuogera ibyo byonna. Ah na ino vao mtu aine dembo kuogera. Na ino vao atenze nayo gera mazima siga mansa yo gera mazima. Mtu yenda bwo gera mazima. Yeah, you set free so. Na iso akutia muntu bachini. Kati we wavaa wakatambia kwa kamazo tambule ranga tumazo sana urova duwageza kwa kuogera gubyo gama ntige mazima chichie chadako tiba kubira kumasimu agenja kuga ntibichi wa yogedi kebasu wakukubira masimu kubanga wama nyintige mazima zedi yosimwe siba akoguli mtu wachimanyi nti oliwi ampa miziki wene tukura na ye na uchimanyi so bienjo gera siga manti obabuli imba na yogera mazima chovula wale could not call me. Ekitegeeza mu Good Life Angel Music gwali osinga kwatagana nnyo na radio. Yes, yampa omulimo yali boss wange. However, nali nkolera Good Life yonna na radio yali boss wange yampa omulimo. Nanga magati gwali official DJ wanjaga tukole ABC. Wano mu Angel Music. Ne mu Good Life? Wonna ne mu Good Life. Kubanga radio yali Good Life. Nira mubera mu motoka basatu. Ne Weasel, ne radio. Buli omu nga atambula lulwe. Yatambulanga Bibi. Zinatambulanga nyo ne radio. Nga sente zivaakira nga ensasula eva uwe. Radio nga ye. Radio yali omugagga so yali boss man. Radio yali boss man. Makasudi. Twamuyitanga Makasudi. Oba Richibwaya. Richibwaya Makasudi. Ng'oli bw'obeeramu naye baba ha. Yali muzibu nnyo. Ng'erinnya likola mu bbaala. Buli wamu. Buli omusajja yali w'amaanyi. So tewali bakugamba nti osobola okunnyonnyolako Weasel. Mwe mwali mugaseeko n'ogamba nti kino kiri personal kye twayogerako naye tokirina. Weasel? Mwebiri. Weasel twakola naye for long time. Kwanza nakolera Good Life. Naye radio yamfuula nnyo personal. Aha, kati kye ngamba nti kikyali kibaddeko ne ku Weasel. Ngo ine yes. Ndiyo mujukira konti chino nechino chali wongi achingambe yeah. Chwa munda. Ya, yeah, wizo tu ya ina buzivu. Kwangi ratu bade na for long time. Okay. Bade nyala, bade nkuteka teka wantu kuongero kujukira obulu unji. Oboli yao, wetu tunulire mimwa sazi nunga jifunya akatutua wano. Nga jifunya akatutua wano. Umutu asolo teke ya chie chia kusabuza nga chenja. Na ye wajia kumara kusabula seo nawe. So, chie chavande, wavude bulungi waka, nga mwe kubidama simu, nga mwini kwa appointment, mwena mwina kusinka na awo, era chavande chifuji. Navude kubala yange, kubanga have a bar, it's called Arizona Sport, nengende kororo. Nesanga wasajja, netugata vibe, netaandiko kukasablangu. Netaandiko kunyumiru anga bomanyi. E baro jingira sawa meka? Baro jingira sawa ndoza anga kumi. Ogwechiro uwemise? Nga ucha. Jindako? Wagenda saa kumi ngabucha? Andi mara kola. Ateri vibe yeri ya kumacha. Musula munda? Musiba omu? Andi fetuliba kubiba ndongo. So tunonyeza mundongo mugana. Atuwe buwe tuwe neba kamuwa watu wa sene muna abira. So tuwela tunonya.
paka kumacha. Wava kubala logenda paka Casablanca. Mm. Aonga okimanyi nti Weasel ne King Saha n'abalabogerwako mwene mboza ali n'abantu abajja kweyojoga nti wava okuutulwa oba okuutulwa. Mm. Ng'otegedde nti mwe bali obanedda. Nesi manyi nti mwe naye babeerangayo. Sometimes tu meeting and before we sikolo yoka. So approach ogenda mu balo yingira. Amasi gakutukiza kwani okusuka. Akwanze bwe nayingira mu bala, ebisere bisinga ntambula ne bouncer. Kubanga. Okuva wa wakoma ko ebigambo wali. Security ino kubeerawo. Ndesebo siri siri mtu wala isi nyo mganda wa. Njema njina ye. Ntambula ne bouncer so. Ate ntambula na abantu, nze ni mtu wa abantu. Rectangle. Nze bade ko mu miswi bawa donga, nga full figure banjiri ya. Baba wabeti yevali kona ye mchivulu chabu gembi. Nyefuna yo kubouncer. Ntambule kona ye wali mekunji ulange akakoku. Nenge chonchikola, olwehi embele ya kolachi. Yaliwo sasi gamati mina kumbera na ye. Katina yo kubwa moko kagagamba u, watani konuwa na ye. Waliwo. Katikati nganze hey. Wale unako oluba lwa vibe no gamba kati engage ni na so, vibe no hey. Ni nokutambula chine bouncer se chito boje taga so the ntambula nyo ne bouncer na bantu ababambeerawo for security purposes mbera nyo ne bachali banga abera okumpi ya kubamba manyo buzibu busoro okundu gako sawa yonna miswi banga ogojisubira wa chicho wali okumpi abantu onna kati gobata aliko kuno yafufika wali okozeche uchumi ya gaya yali akozeche ya vuma full figure. Ineze nali sivumi. Ne misiba jibao. Jibao. Kitovu cha jibao. Ne wanga tokoze chibi. Jibao. Jibao. Wakati nze misiba mbanti ya jachinga sibanga mungu. Sina musango gona. Ochitegire bintu byemba njogera gaba mazima. So akubira nga nera likirira mbu bagenda kunkuwa. Kubanga nange yato so akumalaga nnumbe ebyo. Okay. Woyingira mu Casablanca masogo gakutusiza kwani. Zebra ingira Casablanca. Of course, in Basit, Zena ingira Casablanca and Gina Munda with my friends to Funecho Kuriao, Nebio Kunyanga vibe tandy. Bandia Onga and Wakuba Weasel over Saha and Inga to the Mumbos. Gambos the quarter Katipaka Kumacha. Approach, no Okuse and Beda Kuba to Kirida. Kulaganti Bakuruka Minga over it. Yes, Pandaka Kwanga Muntuata Kuruka means Zena Tosua Kubeda Nai. Kwanga Tubadina Bebanga. The Saha Badina in Kurana for a long time. So, bonaba chali bange nga bumwesanga ne chali bombane mugamba kamukoleji kamunyumirwemu okay emboze evire tya ku mulamwa ne otuko okuli ebikonde byo kumukumunga bikuche chali we kitu rectangle anjala soke stopping a court tuleme tugenda kumujiza wayingira sawa meka mu Casablanca mutame vutaba mzembasi manyi sawa ne budde bwali buzibye ndaba ndo awono bale sawa kati bombuze sawa tubatule magali oyambala nyambali ndaba simaina kuza mweza atemanyesa yati ngamba nti oyambala nyambali ene bankubira okeno simu kwatira ko masimu So wagiyingira naye njalo soko nnyo nnyo nayingira naye lunaku lwali luwanvu nnyo tunayo je twasoka twagenda ke entebe ne tuuga ne tuvayo tulumba kololo chema budde bwali bugenderedde nga sawa wonga mwenda mu 10 yao yama so emimwa ja DJ bekitangu bojitunya bwotu wanonga afunye bwaati ojijukira coach ba mukuba ani ya mukuba walo guy promo yali promoter wemba sera bidamita kwanza yaman kwanza promoter wao ya tunde ngoye wali ngundi wandike yali promoter ba promoter ba acha ina chali ne yali promoter afubutuka wa icho nchibuza afeti na wetwali twali wonze ne King Saha ne Wizo ne DJ Rectangle na balala nye katabali ayali yali bali yeka kitageza ne mbozi ya jili mwe yaba Wizo Jumwalimu. Yajiingira mu luvanyuma yasoka kubera yeka. Yajiingira mu. Nasanga already Yesu sodeda. Nga yali eri ali bibiye nga wala mpya mamotoka ge. Nesimanyi musungu je yabujja kujja na joininga ate nakuba kyali waffe. Segera. Simanyi oba busungu kinenga engeri balaga waliwo ekiriwo kye sitamanyi. Osobola okugamba nti nno oyo omwana yalina kamuwendudde. Wali omulabyeko bifo. Iki nyamuna bangangowe bwa kugambi bwe bana bana bayiri banga music.
Biba yayi yayi ababira nabayimbi abesiba kubayimbi so yali yesiba kubayimbi kibugwasoko mula balimbi nabayimbi nyaizo bakubulira kubanga yamba before bwe mwase uko mula bila tali ne king sa president yali ne sa ene nenda sigamba kulwa kulwa Casablanca ngamuno omulenzi mwe mwase uko mula bila bisera bilibe mabega yali abiranga nabayimbi chokusinga ayaberanga nabayimbi yaberanga nabayimbi nze mbadde simumanyina nnyo Nen badde ndi munonyereza akeyo nzenganze nga mukola ko research ne bamunnyonnyola. Eh, ne bangamba yali promoter nga promoting abayimbi biki. So ate wa mulaba digwa mutegeka. Ate nange na mulaba nga promoter nge bana batambuza bu CD. Ndeta ka flash nde se music wa abayimbi na baba upcoming niloza ne bamubani nga kwe kugwa. So rectangle. We kino tichu confirming anti wizo ne king sate wabadde mu kuwa ko. Siwe bankubye. Wizo tannamu kubako. Yadde okutuma omulenzi ono. Tetumanyi. Ne wizo tannamu kubako ku rectangle ne sate tannamu kubako. Ne njagala kumanya oyo omulenzi obusungu gyabujje kuba omuntu kwa rectangle musajja wa mirembe tayomba talwana. Era kyemanyi nti yamuddiza. Era we yamala omukuba twagenda mu babuyinza. 1, 2, 3 nga rectangle alikutaka. Namukwata rectangle jukire engeri gyalimu embeera za America. America tebalwana. Towaza yadde yadde. Tena si yamukonako yadde yadde. Otugambye ko nti simu bwajasa. Simu yayatika. Ne kyekira kibatwala. $15,000. Akavupungana engumi zivuga 1, 2, 1, 3. Yandi byongaba bali abana baba. Batudde bali mu nsonda ne wizo tebasesetuseko kuyamba musajja waabwe. Oyakubulire yaliwo babajja ne banyama. Aha, bagenda bugenze. Olaba utulono ne bagenda. Bavaawo buvibo. Ne bagenda. Ha, soko line katono. Mbade ngamba chumi. Nti engumi wezavugira ali 1, 2, 1, 3. Omusayiguto nnyo gwono. Tebajja ko kutaasa ono gwe bamanyi gwe bayita mu mboozi. Kye mbadde mbuuza. Bavaawo buvi. Kyekyo blood bavaawo buvi. Bavaawo buvi. Naye nga nze kyemanyi ensonga ziri mateeka. Era omukulu oyo tumunoonya. Twagala asasule. N'obudde bwe twamala. Ajjanjabe n'omusajja. Kyekyokka jazzi. Kati ani yakujja wao yajjawo yekka yadduka kuba yali bubinga omusayi gutonya ne motoka yagirekawo nze yajja agivuga nga munoonya waali iyi lwaki ne do star olaba mmanyi eryato ne motoka okay so wavaawo bakubyeko $15,000 nengenda kudwayo nefuna first treatment then okangenda kuki ku police Chukumi mwata nchwa wachitegira kwa nchi ya chilina. Hata ino kubara sende zibiramu. Mubuze vyo kulia vyo kunya vyo nabagulira. Che manji no muenge. Mungana fetu ina mche njo mtu. No muenge tuwa gunyo. Rektanga nywese bala namba. Nekolo kawizo wabanywe sayo. Sijuki ya naigwe chuma yanzi natumanga otu ni mtunga. Mza ya kola angana kubia oda. Mabula agale chukunya jawende. Nanti kati. Waluwe chinu chisina bate gira. Sente za zaabu la kuba yale ambada kasao. Nazira bako. Kati wanu mngaba mkomoshu. Kasao kata. Mbumi 1, 2, 1, 3. Te wali boba liba sigara munso onda. Kampa te buli. O baba vaho. Mwadamu ba uliranga. Bagenze bugenzi. Bagenda bugenzi. Kuba te bate gira. Na bani beba kolachi. Beba ukuba. Beba ukuba. Nga wamanye biya ba imbi. Te baku te gira. Ose gira. Bate gera. Mtila kuwaru kitangu. Nenga o manye biyaba imbi kuwa wakungana waba vobukanga banji nyo. Soka tibaliwe bala wakabuyo wakata andisi. Nibata ambla ni wakulachi. Nibagenda. Natibaga bila mweche chifu. Yeah. Okay. So, mwana wange ndoza omusango gugulu ani gurupa. Gundi. Yoyo mwana wakwa ugambi wana promoter. Tuwagala kwanza. Kwanza wemufuna chicho ya galu mugamba. Bwo mukwata muteke ku police eliyo kumpe kirabo kyonchi ina ne mikono ebiri. Anti ngamba we mwesinka na wantu nga mwetunulideko. Oyagala mugamba bigambo kiramu buza bigambo ki. Anti kate ki. Kye mubuza ati yankuba. Esawa zino. Ono kwanza taina cha mwetaza. Police yenonya kwanza. Police yenonya kwanza. Era na fetu musanga tukubira police. Wafuna mu kwe mulugunya no mutima no ganti bwache bankuye wawize bagenze bugenze. Abamanyi Okwe mulugunya kubawo naye atoyede bankuba so ne bwe mulugunya ne bokola otya bali baba bagenze gye mitima gyabwe egyo kanti ono alinga kyusegamba nti bawizo baali mu lukwe ba muntu tebalimu tetumanyi
Tegera, tetumanyi naye teyaliimu. Era bagenda bugenzi. Akageri kogambye nti nno gwe yali akola ku byokunywa. Ate njagaani yali agikolako. Njaga byebikyata. Kubanga naye mukatanyu mweri nga abamu bazikutte. Ayo teyali njaga, oyo yali Oris. Wanji? Oris. Akwaba muzinganga njaga. Ye twali responsible ku byo. Nedda. Si gwe yali abigira. Si nze, naye era yabawa babinywa, nze sinywa mukka. Nze mukka nkoma kunywa gubeera mu kyayi na mu mmere. Tine rekitango tanywa njaga. Okay. Mm. Kati tulinda polisi kumanya kiki genda mu maaso. Polisi gye tulinda muganda wange. Olyoke tulyokoddemu otuyite. Naye n'omuntu yenna aba amanyirwa ekitaagundi oyo kwanza. Abasobola okutegeezaako.